Toma Chinzimbo nga abachala bano balabiddwa kenkya leero nga bakunnumba bute nga batamba ku lugudu lwa Parliamentary Avenue nga bakunnumba bute ng'embiri gyabwe giwandiikiddwako ebigambo ebyenjawulo abawi ba gavumenti kye bagamba nti kino tekikkirizibwa mu mateeka ag'eggwanga lino. Bano basimbiddwa maaso g'omulamuzi Ronald Kaizi n'abasomera omusango wabula ne bagwegaana era nga bayita munnamateeka waabwe Paul Waswa. Bagezezzaako okusaba beeyimirirwe wabula nga tebalina babawaako bukakafu obumala mu kkooti. Omulamuzi Ronald Kaizi awasinzidde wano n'ayongezaayo omusango gw'abakyala bano okutuusa ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno ogw'omwenda.